ebintu ebikolebwa waka biina biina kinene nnyo kyebiyinza okukola ku mbeera y'abafumbo obulamu bwabwe obusigadde. Tugeze ebigambo ebyogerebwa awaka, kankwe ekyokulabirako, singa tubeera awaka nga omukyala wange buli kivulu akimanyi, buli kivulu lonchi, buli lonchi agimanyi, kati ekiba kitegeeza nti tulina bajeti ya lonchi. Tulina amaka nga gakuza birthday, gakuza birthday party. Mukulu Siraji, singa amaka gabeeramu abaana bana, abantu abo babeera ne birthday party mukaaga. Kubanga abaana bana buli mwana alina birthday date ye yajawo. Kati ate n'omuzadde omukyala n'omuzadde omwami. Ze party maker mukaaga. Kakati party mukaaga zitwala sente meka. Tuyina abantu olwaleero abataddemu oluzungu nga bayina ne shower. Bagiyita batya? Baby shower. Ibyo tebyaliwo. Ago makubo ganoonya bunoonya sente zifulumira wa. Ebintu bingi bye tusalawo mu buliri bwaffe eyo biyinza otuviirako obwavu ng'awaka. Ky'ova olaba nti omusajja bwe bamuteekako pressure ennene, wafutuka n'agenda bba, wafutuka n'agenda yeewola n'asingayo ebintu by'awaka okkakkananga byonna babitutte. Nze nandirowoozezza nti omwami n'omukyala batuule batunuulire future yaabwe, batunuulire obuwanvu nga bakitunuulira mu buwanvu si nnaku bbiri, batunuulire future yaabwe kiki kye beetaaga. Beetaaga okubeera bonna emyaka egisigadde, bwe baba beetaaga okubeera bonna emyaka egisigadde. Ebintu bino bimane westers, ebyo nga bw'owulidde showers, ebyo na biki babikendeeze, basobole okukola ebintu ebigenda okuyamba okuyimirizaawo amaka.